kyolifa tuwerabi. What is it that you cannot forget in your life? Era ani oyo eyakikutuusaako. Who is that one that made you go through that? Musumba nze kyendifa seerabidde. Musumba senga waffe muganda wa taata waffe. Yafa. Afudde mwaka guno mwezi gubadde gwa munaana. Gubadde gwa munaana nga guggwaako. Senga waffe oyo yagenda mbu ng'afuna olubuto gye tutaali. Mu biseera eby'edda ne taata waffe yali mukulu wa taata waffe. N'afuna olubuto ng'ali mu ssomero. Ate nga mama waabwe yali abaweerera. Kati taata waffe n'agamba yono ayonoona ssente z'ani za mama waffe. N'amukuba olubuto ne luvaamu. Senga waffe n'atulama butafuna mirembe. Butafuna sente, butabeera bulungi, butabeera na mirimu. Musumba nze nyinza okubeera n'omusajja nga alina sente, nefuna omusajja nga alina sente. Naye nga tampa wadde olwataano. N'anzaalamu omwana, naye ne musaba wadde olwataano olw'emmere y'abaana nga tagimpa. Musumba ne nnoonya emirimu nkola y'ebbanga ttono nnyo nze ne bangobayo. Nina kafamire kendabirira musumba sina mulimu ne wenjogerera wano sina mulimu atenga wenjogerera wano ndisa ma nge n'abaana bange babiri naye bagenda ne tubuuzabuuzaako ne batugamba mbu senga waffe yatulama abaana ba Alex bonna era tuli awo tetulina mirembe abalinga abalina ku mirembe musumba be balinga nabo abaalokoka kati tolina musajja sina ononya. Are you searching? Sino onya pastor. Banu banabebweru banu nyina ina yone te bampa. Kicho lifato wera bibe. That's what you forget in life. Abebweru olinari na yo. You have some people there. Banu banu nyina ina yo. Ngaba vidi ibwe nti obatono tono weba tiyo. Na ye te bampa. Balo waza nyina tenga sina. Serious. Serious. Le musumba sisaga. Kati ya wiki oboni na ofuna munga ba meka mu wiki. How many people do you get in the week? Msumbomu. Mwiki. Iye. Omu akumala. Is he enough for you? Wewa msumbomu aba mala. Orinaba na ba meka. How many children do you have? Ninaba na ba na. Ninaba soka ababidi. Naba wayeri watata wabwe. Sono yonazala wanga asabida wano. Yeyangamba ntijangwa asabide wano. Abo bonna bawaayo kati ate ne nfunayo nga ndowooza ate ye anaabawanjawulo kwani kw'oli naye kyekimu tampa musumba mpulira mbikooye nze ndifa sikyerabidde omusajja akuwa olaba n'engoyo z'oyambadde yazikugwaobwange kuyiya bwange nneebeezeewo bwe ntyo mpola mpola mu magezi naye nga tebampa. Chogama tulina lugoiro na msajja lu yali akugulidde. You mean to have in the cross. Musumba teruli yo wadde. Eh? Wadde nolumu wadde olubibi biweruti. Gowe yiya. Nze yeyi yabitimucho nachona. Na bana bange. Na yengo yo zuweza. But you have the crosses. Eh. Eh. Zomsumba nzu. Nete muli lugoiro wa msajja. Temuli lugoye lwa musajja n'olumu. Lwe yali akugulidde. Lwe yali angulidde. Kyendifa seerabidde musumba kikolimo kya senga wange oyo kye kinnondoola. Musajja ky'oyo eyakusigala ku mutima gwo. Nga wulya wali omwagala. And you feel that you still in love with him. Bamuyita Katerega Frank. Katerega Franka. Yes. Wali omwagala nnyo. You used to love him. Kuba gwe nasookerako naye nga naye tampa mpisa bubi. Nawe totutijirako takisi bw'ogisookeramu kitegeeza gifiiramu. Nedda musumba obuzaalirwa nasi bwe bukuliro naye. Kasita abaawo munne erako omukolerakolerawo. Kiki wali omwagalako sente? What did you like from him? Money? What? Musumba. Eh? Chenali mwagalako. Eh. Kubanga. Eh. Twefuna tuli bato fembi. Echo si chiko. Ngatukwatagana. That is not so important. Twetukwatagana. Naye nga abubanyo nange nga mbubanyo nga nkuba.
ate nga nze nange nakula tebankuba ne mbikoowa ne mmuleka wandyagadde muddiŋŋane oli yafuna dde omukazi n'azaalazaala abaana oba bameka bameka asaagala njagala mupya kati musumba saagala kudda mabega ogenda na bipya bipya nga wenajja wano mu kyaki njagala bipya ŋŋenda mu maaso gye ndagandabayo saagala kudda mabega oba bano ab'ebweru bano boolinayo ebweru nsabiremu abo wakiriko ani gw'olaba alimulamwa bamuyita Jofre ye pastor bamuyita Jofre it's called Jofre owulyanga omwagala you feel in love with him sina love eriawo pastor naye nandimwagaddemu akatono wandyagaddemu akatono you would have loved him as well nabika nandimubaddemu ko katono bwentyo tomanya kayimba kikoddaawo which song do you n'okasindikira n'omuntu gw'obulya gw'oyagala can you sing to a person that you love gutujja yimba mwe microphone sing get the microphone boyfriend is your love in a bomba wanje damu pulie repeat it again Boyfriend is your love in a bomba. I'm yours, your cuddle, just buying a chopper. What you want? Yes. Get a muscle. Look on me out. Go on. Look on me out. For Jesus. Genda mukama akukyuse. Let God go God change you. Mutumba. Wanji. Nekiralo omulimu. Sina mulimu. Nkwambaze kyambalo ekigenda okukyusa buli kimu. I give you Jesus. Thank you, Jesus. Webale Yesu. Ndetendete. Yes. Ndetendete. Yes, kugiri papa. Sumula. Kuma repaya, kuma repaya. Akaluru. Jesus. Genda. Ogugo gwede. Wamada wali. Then you go this side, lady. Hey. Nde
Who wants to be changed? Who wants to be changed? Let's first listen to this one. Wanji. Banange eno bagita choli fata wera bidde mu mchusa. This is what they call what won't you forget? Chicho wabaliza mkama. What are you thanking God? Wabaliza mkama kuba chusiza obulamu bwange nange kenyini okuchukira konze na. Chebaliza mkama. Kubanga negenda gashya ikanda bayo kati. Mukama agenda kuchusa. God is going to change your life. Nga katonda bwakuchusiza mugejo ade tasulira. As God has changed you in the way you did not expect. Buri muntu yanali wanogenda achusibwe. Everyone who hears the name of God, happy change. God bless you. Mukama akwamukisa. Genda chibere chambalo. Let it be here. Please. Ubira kemixa. Chicho lifatu wera bitu. What is it that you cannot forget in your life? Era ani oyo eyachikutusa ako. Who is that one that made you go through that? Tosubwa programu yo Chicho lifate werabide wano ku ABS television okuva ku Monday paka ku Saturday sawa nya ezekiro